ye mujulizi wange naye bw'obanga tocha trustinga gobeera naye mwawuka Paulo chavabuza nti naye olw'ekisa tweyongere bongezi kuonoona. Just because you've been given the grace to be a pastor, should we continue sinning? Because now you're mufuka abasumba mudamu touch no to the anointed ones of God. Bruh. Also Marco service yo kirizo bagana ngato encourage nze chibi. Sin is sin no matter who is doing it. We are in saints and tell him long off. Come on, long off, but encouraging sin is not good, bruh. You know that. I was staying in my lane. At all. Wasn't good. At the same time, I guess I call local chibi. We just imagine congregation now nga ekimulese mu kanisa agala kuloha ku very bwenzi nti abadde kana abakono nadda koli and you're telling them nti if they happen not to be comfortable where they are baveo bagende ku balala bofuna akatesiga muntu goli naye then you should leave, bruh. That's not the gospel just watch. Some of us, we lost much. But you know how we lost all that and someone is just here. Abamanyi ku byafaayo bya Uganda tusobola okufumiitiriza ne tuzza akatambi emabega ne tutandika okugobera ebyafaayo ebyo kubanga ebyafaayo bino bingenda okwogerako abamu ku ffe tetwali bazaale abaali abazaale embuyaga z'abatwala bali kingi bantu baali ebakiradde ettaka naye abaliwo tuzze tusoma history ebyafaayo kati byenjagala tufumiitirizeeko. Omanye Uganda yaffe eno edde nnyo yali nsi eyeeyagaza nungi ate ng'erina abafuzi baayo nga buli ggwanga lirina ennono zaalyo nti bano balango bano bakyoli bano bakiga bano banyankole bano baganda bano obategera kyenjogera nga buli muntu alina engeri gy'akwasaganyaamu ebintu bye ebyobulimi n'obulunzi ebyobusuubuzi ebyaki naye eddiini eno bwe yajja abasoma history oba abasoma ebyafaayo 1877 abamiisani bano we bajjira baleeta ki baleeta ddiini lwali osirikiddeko ne weebuuza lwaki bajja era olowooza abantu bano ekyabaleeta kutusomesa ddiini oba baalina ebigendererwa byabwe nga bo okimanyi okuva lwe bajja wano twafuna obutabanguko buli kimu nekigootaana buli kimu nekyonooneka olutyoka tuyingiramu abantu abalala ab'enjawulo naye nga jjukira Uganda nga Uganda yalina ebintu byayo ebigyeyagaza ng'abantu basanyufu abantu nga balina ssente bw'atabitegeera ow'ekyasa kino osobola okunvuma nga bw'oyagala naye njagala ogende onoonyereze ku history wa Uganda okuva 1877 muli neebuuza abaminsani bano baali tebannajja bajjajjaffe baakolanga batya buli omu mu ggwanga lye buli omu mu nnono ye era basinzanga ki wali weebuuzizzako lwaki abantu bano bajja wana abaminsani bajja kutukkakkanya kubanga twalina amaanyi agaffe ag'obutonde nga tukkiririza mu butonde ng'obutonde tubuwa ekitiibwa era nga bakugamba nti omuggo ogwo ogulaba bwe guti bwe kukola bwe guti nti bw'otunula bw'oti bwe omanyi nti twalinga tumanyi n'okubala obudde nga tetulina masaawa gano ge twambala ku mikono naye ng'omuntu asobola okutegeera nti kati enjuba bw'egira bwetiziba ssaawa emu bw'ekola bwetiziba okitegeera Uganda nga tulina abantu abakazi abasajja bano bakyeruppe ne batuyingiramu ne batukkakkanya batukkakkanya naki na ddiini ne tusuula ebyaffe ne tuwamba katana n'ebyabwe njagala osiriikirira ofumiitirizeemu Uganda eri luddawa amawanga gali luddawa kiki ekyagasuula njagala ojjukiremu ebiseera bya Idi Amin Dada kiki kye yakola abayindi na lwaki yakikola njagala ojjukiremu ebiseera by'omugenzi Milton Obote kiki kye yakola obwakabaka bwa Buganda na biki ebyavaamu lwaki tetudda ku nnono yaffe
buli ggwanga ne lisigala nga lyagala eggwanga lyalyo, buli ggwanga ne libeera nga lyagala kabaka waalyo, buli ggwanga ne liddamu ne likwataganira wamu ne tubeera nga tusobola Uganda yaffe okugizza. Amazima twerwanyisa ffekka, ekyokukola tukimanyi naye tetwagala. Abantu bano bakyeruppe batusinza amaanyi, naye ate bwe tusiriikirira ne tuddayo tusobola okuzzaawo Uganda eri ey'abajjajjaffe. Ene bw'oba tobitegedde buuza akulinaanya abikunnyonnyole, gwabitegedde nsaba obinnyonnyole abaana bo n'abazzukulu. Vuma omuntu okuva ku macha wiki ku wiki alien yakoze kino lwate mwogera ku birungi bye. Wana alien skin we yali awo ayamba champion good omwaliwa Kamiliyoni yayimba olimba bakusanze oteredde, bakusanze onyiridde, bali wange etubidde. Banna abantu bakwesibako ng'ovuddeyo. Champion good mumusanze ateredde kati. Mumusanze anyiridde mwaliwa mwabayambe nnyo. Mwina bigenderedwa byammwe ng'abantu. Mayaba ne ugamba mulwana entalo. Mwefuula abayamba. Kumbe mwina ebigenderedwa byammwe. Mbabulya tetujja kusuula alien nga tumuvuma. Nze nali ku project esuula alien skin. Ne natula wansi ne ngamba nfaaki n'ensi. Nfaaki n'ensi. Mwina abaana abammwe tebasoma muli kuba abalala. Ennyumba z'abalemu okusasula muli kubalala. Kati mwe abantu babalemu amagezi. Kati si ku bizibu by'oyina singa n'ebintu bya champion good tobirimu. Vice Chancellor waba ye yakutuma lwaki ye teyeetuukira. Era atuma ggwe. Vice Chancellor wa Victoria atuma ggwe. Kasi tujjeko akajanja. Mutujjeko akajanja muve ku baana b'abantu. Champion good ayina kitaawe oba kitaawe tategeera gwe omuntu wama n'akulabirira omwana. Alien ayina kye yakola mu bulamu bwa champion good which we must recognize. Omanyi mwonoona nnyo abantu. Oyagala okuyamba omuntu osanze wamuyamba ate oyagala omwonoone. Alien skin talina buzibu mwalema butegeezi kumutegeera. You refused to understand that guy. Nze natula wansi nentegeera alien skin as a psychologist. Mwamwe naba mwesibako teri yamuyamba. Kituufu abavume. Talina tafaaliri yammwe. Omuntu yajja mu bwavu. Alien skin ye yajja mu bwavu. Ne yefuula sita. Kati ova oti eri otandika okumuwa ebyokola akamanyira akabajjudde. Nange bwe muterewe mwali mwagala okumanyira mmwe. Mboyo Junior ajja kugwa nga sigwanga. Mwamuli okulaba bagenda kugwa na bagenda kugwa. Banne tukolagane n'abantu kati. Kati simukakanya amalala. Ensinga bwe wawadde opportunity. N'alien skin mumuwa opportunity. Olutalo lwe mulimu lwa egoism. Ani. Terujja bayamba. Kati sikwata obuyambi bwo. Obwewe. Kati siweyambe. Nawe era sigwali obulungi. Tuoza myaka 2 simanya ku media. Nokola muki. Nze kati oli mukwano gwange. Ne mujjewo entalo za egoism. Mbo omuntu ono waba takwatagana naawe mubi. Yes, if the man to be. Muleke alien skin nze namwesonyiwa. Kana nategera netategera bulungi alien. In fact, waba kusanga oyomba na alien gwaba omusiri. Nali sikimanyi. Abantu bayagala alien skin. Respect general blessings.
Ekanze sokenjiriyeko. Soko libukenjiriyeko. Ebigambo ebirayi bino. Bachari wange mujja soke tuli kulezeevu. Tunebere kubabona kubafe. Osobola n'okwagala. Soko nyimiro. Nyinyi byemyaka tata gye yagamba naye waka. Yamaani. Yogerako ekigaati abantu mudwalire. Asooka mmwe? Kale. Wano babadde beetaaga lusaniya wano.